kati zifuuse entitlement. Bubbi bwa kika ki ntandike kwogera. Omusajja n'omulambo gwali tegunnatuuka kudda Kampala nga gukyali South Africa ne muyingira waggulu mu kisenge kye ne mubba ngatto za Louis Vuitton. Masati ge yayambalaga ga mitwalo 2.5 eja rand ne mubba amasati. Omulambo gukyali mu ggwanika ne wakati tetunaguleetawo for night vigil ne mubba ebintu. Omusajja twatuuka omuzzaayo mu suuti gye yanyanjuliramu. Namugambye tojja kwata wano ku ssente tetulina ne suuti omusajja gye yayambala okumuzzaamu. Nannyini ssente omugagga yayambala suuti ngene mukebera ekifaananyi kya Ssemwanga mu kiguguli ng'omulambo gwa Ssemwanga esuuti gye yalimu esuuti gye twalimu mu Serena. We couldn't even take money tugulire omusajja decent suit. Ne mugaana tojja kwata ku ssente wano badda n'ogende ewa Diamond wano onoonya even awoki. Kavidiyo ako ngenda kakuzannyira okuva gye katandikira paka gye kaggwera nga we nagambye mu story yange eyasoose gye nakuzannyidde audio ya Zari ng'ali mu kutwalaganya bubi nnyo muganda wa Ssemwanga naye ayitibwa Ssemwanga oba ye Ssemwanga erinnya ddala nno ndyerabira naye ng'erimu ye Ssemwanga. Kati ku guno omulundi tasazeewo okubeera ng'agamba audio kweyo audio yennyini etambula ali mu kubeera ng'atukonfaminga nti ddala kituufu bano abantu bali mu kubeera nga baagala okusharinga ku bugagga bwa Ssemwanga bwe yakolerera abaana be. Ssemwanga we yali ng'akola ssente ze teyazikolerera baganda be oba bantu bonna singa abeera mama wa Ssemwanga nga yaziclaiminga oba nga yeetaaga kasente k'omwana we ekyo kitegeerekeka okitegeera bulungi nnyo. Naye kaakati banene mwe baganda ba Ssemwanga Zari yajja basobola ge mazima. Zari ng'omuntu yabasobola ate tagenda agambye temugulangayo wadde kaseti kano simanya bwa 10 oba bwa 2 kaseti ak'ebbiri nti omwana wa Ssemwanga ali wabannanga agende ku ssomero temugulangayo peya yangatu naye mukwera mukalanira ssente n'ebyobugagga bye. Zari ali mu kutegeeza eggwanga nti yazuukuse temugenda kubeera nga mumumanyira. Kankuteereko akatambi kano okuva gye katandika paka gye kagweyo osobola okulaba obukambwe Zari bwaliko. Naye nga sinabeera nga mbukutterako nsooka kwebaza gwe yasubscribinga edda nti webale nnyo webale nnyo nnyini ddala n'abatanaba kubeera nga osubscribinga nkusaba osubscribinga onigende ku notification bell eyo tujja kubeera nga missing updates naddala nga zino. Naye nga sinabeera nga nkakutterako kankujjukize ku Shehi Mukasa Shafiki avuddeyo kubeera nga akuwonya ebizibu eby'enjawulo ng'akulombera dduwa gw'atalina mukisa business tezitambula tokuzibwa ku mulimu ssente zikuyita mu ngalo kobeere ng'oli mu ggwanga lya Uganda oba ng'oli wabweru wa Uganda ajja sobola nnyo okubeera nga akuyamba. Mukubireko ku enamba y'essimu gy'olaba ebisigadde obimulekere. Mukole ebiramu kiddamu mukole ebiramu zino family zetugenda tuzaalamu sinyangu nkiwa audio mugiwulire. Tewali musajja akeera ku makya n'abanga akola nnyo nti akeera ku makya akolerera family ye nti baganda be simanyi ba anko simanyi ba taata muto simanyi teri buli muntu ali wano nange ndi wano nze sikolerera baganda bange bakimanyi nkolerera baana bange sina bwenkeera wano ku makya n'enfa baganda bwe ne bakeera ku makya nti they are entitled to my work okujjako nga naleka ekiramu nti gundi mumpeerangayo kirungi naye buli omu waali okolerera baana bo n'okeera ku makya famire n'ekwerijjamu mbw'ate simanyi mubba ebintu biki byetubba ebintu nabikola na musajja nga tukolerera abaana ate kati kumateba bano bakuze they have to inherit n'otandika okuwulira abantu abakuwerekera ebigambo ebinjenyenyenyenyenyo kuki mukole emirambo tebambiramu bizino family zetugenda tuzaalamu zino family nze nabagambye obudde mbulina ekikwata ku baana bange obudde mbulina mwebufuula mutya family nga n'omwana tataabwe emyaka 7 yafa nga sirabangayo peya yanga tevuddewo aba Ssemwanga nti eno peya ye nga tuma amapinto ero gyendeetedde gundi nga olwokuba tetwogera mulooza nti ki tusirikira eyo leero sigenda kusirika 7 years nze olwokirabangayo na muntu avuddeyo nti agulidde omwana owange t-shirt mbeekuliza basoma private schools apartments balina amamotoka balina buli kimu balina nze it's me n'oliro oli ng'akuteekako ku statement omukazi mubbi ebyo ebintu nabikola na Ssemwanga byange na Ssemwanga n'abaana bange takerangako wano nti nkolera baganda bange nkolera batata nkolera ki audio muziwulira nkyafulumya mbadde nsirise naye batunyize nnyo batwarasinze n'abaana Ssemwanga bukyafa baddamu okulaba ku baana baabwe abo juzi wano
5 years ago nga twabyalumbirwa Ssemwanga tebaddanga mukubalaba tebamanyi babuuze omwana asomera mu ssomero kyali mu grade ki ayita agwa akola ki tebamanyi babalaba bulabi ku mitimbagano babalaba eyo ku mitimbagano just like the rest of the world. And you're waking up kumashe to say, oh, we are entitled to what exactly? What are you entitled to? What are you entitled to? Wali omuteyavayo nagula kaseti kana akabeera mu campus nababuuziza ka campus ne bulula nogamba ze eno taamu eno mutabani omwana wa muganda wange mugulidde oba uniform. But you just want you want to take and take and take and take. No. It was enough. Eh? You've been taking advantage. You harassed me and my kids. Mutu harassing. Eh? My sons literally had to throw some of you. Entitlement is if you say entitlement. Bubi bwachikachi ntandike kwogera. Omusajja n'omulambo gwali tegunnatuuka kudda Kampala nga gukyali South Africa ne muyingira waggulu mu kisenge kye ne mubba ngatto za Louis Vuitton masati ge yayambalaga ga mitwalo 2.5 eja rand ne mubba masati omulambo gukyali mu ggwanika ne wakati tunaguleetawo for night vigil ne mubba ebintu omusajja twatuuka omuzzaayo mu suuti gye yanyanjuliramu nga mugambye tojja kwata wano ku ssente tetulina ne suuti omusajja gye yayambala okumuzzaamu nannyini ssente omugagga yayambala suuti ngene mukebera ekifaananyi kya Ssemwanga mu kiguguli ng'omulambo gwa Ssemwanga esuuti gye yalimu esuuti gye twalimu mu Serena. We couldn't even take money tugulire omusajja decent suit ne mugaana tojja kwata ku ssente wano badda n'ogende ewa Diamond wanonoonya even awoki. But we had to buy him a suit. A suit abaana bange ze bajjiramu Uganda okuzika tataabwe nzirugavu nga tuli mu church mukwano gwange yazigula. Nja kuboogerako famire ya Ssemwanga muli bantu bakyamu muli bantu I'm coming muli bantu bakyamu. And just because some of us have been quiet, I've been feeding you. I've been financially supporting you. Temusima, enough. Funds nazisazeko. Whoever feels they're entitled to the estate of my kids, whoever feels they're entitled to my children's wealth, munonye. Bwemba temusobola kunonya, try legal. Try legal. Mugene mateeka mugabo omukazi yatubba omukazi yakola biki bino ebintu nabikolanga ne Ssemwanga tewali kyesirinaako 50-50 tewali kyesirinaako 50-50 bwe yafa abaana be babanga be batwala 50 ye family muyingirirawa. You've been taking advantage of me nazukuse and I'm ready. I'm ready for war. Bane mukole ebiramo muvanga ku family ekera ku machane yegaana abana nzaba abana bange babegaana ko yo family yaso bano nga sibabe mbusibabe ngomusajja amaze okufuna ngamba abana sibabe bubbi greed. I have time nina it's my kids nabaganze kikwata ku bana bange nina obudde mbwammwe. I'm ready. Nina obudde kuno kumanyina kwa kikaki temusiima n'ebitono bye mbadde mbakolera temusiima. What do you want, my soul? Do you want my soul? Batabana bange bakuze, they are the legal owners of whatever we have. Mwepange ebigambo bino ebigambo without your evidence. Bw'oba olina ebigambo mu kampuni leeta wagigula, oba olina ebigambo mu bizimbe byaffe bye tulina tulage wabifunooze. Bane family zetuzaalamu abaana abakazi mwetereze zino family si nnyangu abakazi mwetereze zino family zetuzaalamu abaana bakuleka kukubo sinzi ali mu ssente abakayagala nkole ki nazikola ne Ssemwanga ate nnyongerako bakazi bameka balekedde ebintu wano ne bifa nnyongerako bana bange balina ebintu mamotoka apartments beyagala babeera muzibu naye bantu mwe muli babbi
balabiridde ekimala kati obwo buyambi twabusazeeko buli kimu twakisazeeko buyambi bwavuddewo tulina bashareholders abapya nze omukadde mbadde wendi kati n'abavubuka be bashareholders abapya mugende mukole sente zammwe mugende mukole temwanga takerangako wano nti akolerera kikaki mugende mukole sente zammwe luno olutalo mbagambye lunyumira bitya nno nadendye n'emmere